wale kwe kumira kumukutuwa kwa Ugandan lifestyle, nzise kwa mwereshidi. Una kumulindua lutuse. Leiro nya, tulimwezi kwa kumi, mwaka bili, habili mwena. Reunaku, Queen Sheba, reateka teka, chivuluche, chiyatuma, neanziza. Chigana kubera awo, Rugogo Cricket Oval, na ye njagade, so ketu ite iteko, mubiafayo, bia Sheba, omanye, omtegele, osobolo gendo kumuwa giranga na omanye, muntu chikachi, go gendo kubera anga, owagira. Sheba wetuogerera aweze ejokukulu asatu mweno Renson Kanti yazaalibwanga 11 November 1989. Ono yakwasaganya ebyemisomo bye era nga yatandika kusomera lya Kawempe Muslim awe yava n'agenda ku Midland High School nga nolisangibwa awo Kawempe. Yakoma mu siniya ey'okubiri era n'asalawo ayingire Kalioki. Yayingira ekibiina ekimanyikiddwa nga Stingers era awo we yava ne yeegatta Cop Sessions mu 2016. Mu 2010 yafulumya akayimba ka akasookera ddala nga solo artist era nga Cindy yamuyambako okuwandika kano akayimba producer Washington na akafulumya. Tiyakoma awo n'agattako buli kye nkola kanonono nga KS Alpha naye yakalinamu omukono gw'amaanyi nnyo. Yeegatta ne Sizzaman bafulumya akayimba baliwa ate oluvannyuma gw'okufinga n'omuwandikira akayimba Automatic. Sizzaman yayongera okumuyambako paka bwe bafulumya akayimba Ice Cream akayongera omuteeka ku map era awo tebaakoma awo n'akayimba Twesaana kagoberera era nga nayo yali hit ya mutawaana nnyo. Bino byonna byaliwo mu 2014 era ku eno EP yagattako akayimba akalala Jordan nonno zino zaamuyambako okuwangula award ez'enjawulo mu 2014-15. Mu 2016 nga awezezza ennyimba ez'enjawulo wano ne management ye ya Team No Sleep baasalawo okukola concert gye yatuuma Nkwataako ate mu 2018 neyeyongera ddala amaanyi kwegenda ku Africana n'akola ey'omwoyo. Ono alina kye yeekoledde era alina business ez'enjawulo omuli The Red Bar, Red Events era y'omu ku bannannyini kampani eya Natna Air. Izo zezimu kunyimba ezifudde Queen Sheba chali okutuuka olunaku lwaleero. Ice Cream, Nkwataako, Tunywe, Nakyuka, Ennyanda, Ekyama, John Rambo, Onkutudde, Jealousy, Exercise, Mamiyo, Mukama Yamba, Nkujjukira. Onakolaboratinze n'abayimbi bangi nnyo era ne bakola ennyimba omuli Follow Me nga featuring Harmonize, Silwana, oyo Karo Nantongo, Osobola, Leila Kayondo, Kulowoozaako Alvin Keys, Leta, Ruth Nanyondo, Bwepaba, Fikfa Mike Weekend, ne Runtown, Kosa, Sweet Sensation, ne Olezi. Era muno mwajja albums ez'enjawulo, 2016, albumu y'Nkwataako, 2017, Kama, 2021, Samali. Era ono muzanyi wa sinema mulungi, tumujukira mu sinema eya Queen of Katwe, era waneno yazanya n'omukyala Lupita Nyong'o, David Oyelowo ne Madina Nalwanga. Bututuka kwa Watch Sheba zaza wangula mu iPeople Music Awards ono ya wangula a Best Afro Pop Song runo Rago Down Low nga yaluyimba ne Palaso na wangula Best Female Artist of the Year mu 2015. Then Uganda Entertainment Awards mu 2016 na wangula Best Female Artist na wangula Best Video olwa Sidizali. Sheba oluvannyuma lw'okwawukana ne former boss we Jeff Kiwanuka ono yasobola okukola record label ye yatuuma Kama Music. Kale ebyo byemu kubikwata ku muyimbi Sheba Kalungi katulimulinde era tumwagaliza buwanguzi mu kivuli kye nze Sega wa Marishiti.